Olwaleero abaali bananyini ba banka ya National Bank of Commerce bakedde ku Parliament okugasimbagana n'akakiiko akalondola emirimu gy'ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo akali mu kunoonyereza ku ngeri banka ez'ebyobusuubuzi 7 gye zaggalwa. Bano okubadde yali Ssaabaminisita wa Uganda Amama Mbabazi, Matthew Rucikaire, Amos Nzeyi n'abalala bazze okubuulira ababaka bakulemberwa Abaddukanya ku ngeri banka enkulu gye yaggalamu banka yaabwe. Bano bategeezezza akakiiko emitendera omwayitibwa nga banka yaabwe ebagibwako sako n'ogiguza Green Bank tegyali mirambulukufu. Instead of doing what the law requires them to do, they acted in haste, and obviously we did not know why. Computers engaruko dizona twali kintu kyonna kye baafuna n'olunaku olwaleero tebamanyi ki ekyasigala mu banka yaabwe ng'amaze ogitunda. Bano bagamba nti banka enkulu yali ebategeeza nga bw'egenda okubaggyako banka yaabwe ng'ebagamba nti tebalina buwumbi 10 obwali bwetaagisa okuddukanya banka mu kiseera ekyo, era n'ebawa ennaku 7 okuba nga bafunye obuwumbi 7 ezibasobozesa okuddukanya banka. Bano mu nnaku 4 abaali bafunye obuwumbi 7 kyokka kyababukako okuddamu okumanya nti banka yaabwe yali ezingiddwako abasirikale okuva mu banka enkulu era n'egitunda mu lunaku lumu. Yali military operation, oyinza okulowooza nti waaliwo ababbi oba bakkondo oba bano ba terrorist nti bali muli engeri gye bajja ne bazingako buli muntu ne bamuteeka wansi ne bayingira seefu ne bayoola buyoozi ssente ne bateeka mu bikutiya ebyapa byonna ne bakwata. Gamba nti olina okuyita aba banka obagambe lwaki banka ebalimi okulwaninga, ekyo tebakikola. Ekyokubiri, bw'oba ogenda gigalawo olina okubayita n'obagamba banka tugenda gigalawo kati mujje auditinge tulabe mubadde mulina ssente meka, mubadde mulina ebyapa by'amataka meka, mubadde mulina fanica yenkana ki. Bano era balumiriza yali akulira okulondola emirimu gya banka ez'obusuubuzi Justin Bagenda okuba nga alina ebigendererwa ebibye eby'okubaggyako banka yaabwe. Ababaka ku kakiiko kano beewuunyiza wa Bagenda gye yajja amaanyi okuggala banka ng'omu ku bannannyiniyo eyali Ssaabaminisita Amama Mbabazi atunula butunuzi. Sell your bank when you are just looking good. Really, it is in fact, I was looking at you, but I was trying to whisper to my colleague that how powerful was Bagenda, yet Amama Mbabazi was more powerful by even. How was Bagenda stronger than Amama Mbabazi? I think the difference between us was, maybe still is, that I act in accordance with the law and she was acting outside the law. Therefore, kutegeeza nti kibaali bagarawo kyali kiri kugarawo banka, baali bagarawo obusobozi nga balowooza nti bugenda kuyamba Honorable Amama Mbabazi mu programu ye y'okunoonya obwa president. Abakulu bano kati bagala banka enkulu ebaliyirire obuwumbi obusoba mu 2 ze bafiiriddwa okuva lwe baggalwa mu ngeri etaagoberera mateeka. As a result of the above acts by some senior staff of Bank of Uganda, NBC has suffered loss, damage and consequential loss computed at Uganda shillings 295 billion as of December 2018. We therefore pray that justice should be done. Bano era baagala okumanya ebintu byabwe ebyakwatibwa mu banka eno wajje byatwalibwa nga kwotadde ne ssente enkalu, era baagala n'okumanya ssente mmeka banka enkulu ze yatunda banka yaabwe eri Green Bank. Despite the fact that Bank of Uganda claims to have sold the assets of NBC to Crane Bank and concluded the transaction on the same day, i.e. on the 27th of September 2012, we have never known the sale price for our bank. Kubanga bo bamanya nti bagamba nti balina ssente ez'okusasula omuntu yenna yali asaba ssente mu banka. Ekyokubiri, okusinziira bwenda bye baagala banka yaabwe bagiggwirewo kubanga bakyalina kapasite ya kulwaninga banka eyo. Wabula olwaleero akakiiko kano bwe kabadde katandika, ssentebe waako Abaddukanya ategeezezza nti ebbanga eryabongezeddwa likoma nga 22 omwezi guno, era nga bano balina okuba nga bamaliriza emirimu gye baliko sako n'okukwasa Paalamenti alipoota yaabwe olwo ssentebe omupya Mubaraka Munyagwa asobole okukatwala mu maaso. Juma Kiriya, NTV Akawungeezi.